UN head offices. It is the final channel being the no. Hey, unakuruwa lero. Katandikile South Africa. But na Uganda wali South Africa. Beka lakasi za mungeri eye dembe. Okwe kalakasa Bobi Wine kwenye ni kuyari agamba. Tiwe kalakase mudembe. Ila mulabye polisi nge bakuma. Bagamba banaye fe tukoye nyo. Tukoye dedala. Ye banaye chichi. Wachi South Africa tetu yamba. Hey, hey. Wade kwe mbasi. Banaye, banaye. Hey. Halo grupu sinyinji zenda vye eze kalakasa mudembe. Ngazi goberera Bobi Wine yazigamba. Waliwa abali ya switi zira andie vyo. Nakona bala bako nga be kalakasa kwe mbase. Nabe South Africa wala biseko. Doza katambi mkala vye. Iba wonga be kalakasa. UN head offices. UN head offices. Okwekwe kalakasa okusana okwe dembe si okwe kweche bipira ate okwa polisi okwe goba ate simanyi na yekweko okwe kalakasa okwe dembe kale mumalala bebe cool nina sanyo kutegeza anti omuchara gwali ononya alabise omuchara ono ke katambi akatambula ko wiki nga emwe mabega mwawe mabega omuchara yali akuba omwana polisi yamukwatidde bwayise yamukutide bwayise nga afunye omulimu ogw'okuba usigalo. Tebereza oli gwakuba uwe naye afunye mulimu gwakuba usigalo. Polisi kenyonyole akuba wasira takwa ono nanyine memvu wencho tetande torobusungu kubanga twali tumazene na kunyanga tetulia ukujja ko waliwo mama Rose yatuwa kawunga nenga nera sina chakukafumbisa. Sina gundi utugaru rwona rwavunza buvunzi sina nezigenda kurudya ndabisa urugaru rwiriwa rurona ngo bisungu bwari bwe bwakandi bwari bwa kwache kibi bwari bwe no kukabina no kukabina yeri anumya yo no kubisambi cyangwa bisungu bwa kolesa bwari bwe tebulaga ko mwana gwari gusose bambe mze sitera kuba abana nabamujya wange mbayina mbakuziza mbakuziza bakuze batose kugenda kwa Yacho, Omana Wangon, Magara, and Yunga watch was government in a Mukovant, his Simagara. Abana Uganda, bet on the Rano, Guanga, Jagara, what would I try to Mazen now for Nyanga Teturia?
sina na zensa surachi na nyine mwembu gazanga nkankamira yagara no kunkuba ntomana wange mubi na iracha msaba bana yuganda basobyunwe kubaga na bamuja wange mbakuziza kwe kukubuzwa mwana wa myaka eta mukuba muwenzo gamba sacha muguzize cho cyo mukwano kare it's okay this is good day. No, tumusetolenga wabanga ina mu bulwadde bona bwalina of course tujja kubanga tumujanja banga tuita mechanism ya fe then tujja kwatagana na ebitongole bilala tulabenga no mwana tumujemu oli awo in future hizo kuka wangaso mama na yetu genda kumuwa wenkanyi esa wazino tusola kubanga tumusalira musango kubanga simu mugwa fe fenga police okubanga tumusalira musango tuita mbuga za mateka ile kitongole kinamula oboli yao no mutonzi katonda yani mulamula eranga bwemba bulide umuchala na yayinzo kubanga ina external forces bande zimuletiko kubanga akoze kino era tujja kigeza ko kumweke nenya tulabe nga mutufu na yakufuna bwenkanya wabula ebikolwa ebyo aba mama tubasaba no bobanga onyize mwana ono muto nnyo tusobola kubanga omutuusa ko kubirabe ngaabo tusaba nti obuli awo soko kwendeze ku busungu then ombonereze mu ngeri eragiddwa ate sanidde nga yagenda n'emyaka eno mwana mulungi nga bamulaba just abulamu okumulongoosa muko kumujanjaba era ajja kujja kukuba ku luguudo fe tujja kubanga tumulondola obuli awo n'omumaaso awo tulumulondola n'ajoininga polisi ne musanga nga afande kukubo jambo sa n'omwami gola gona omukyala ono mumusanzewa omukyala twamugye bwayise we abadde afunidde omulimu nga waliwo yamuwa omukyala twamugye bwayise nga gye yabadde ate nga yabadde yafunye omulimu nga ina amaka geyafunye okubanga agenda kukoleramu bwayaaya era nga waliwo munne eyamukonekitinga nga bamuyita naye gabeti okuveera uweero ne bamukomunekitinga kubanga akola bwayaaya mu side z'ebwayise era gye twamugye waliwo omuntu eyatulese obudde bwa kiro paka we twamusanze twamusukuta ekiro n'asula mu kadukulu kaffe ono omwana ono ne tumusuza mu sherta yaffe era ne tumulabirira n'abakyala baffe abapoliisi be twateekako kubanga barisivinga abaana nga bano era basuze bulungi kati tuli mu process y'okubanga ekisooko ono omwana tuzza obulamu bwe engulu nono omukyala bona tujja bakebera kubanga obuli awo engeri ono omwana gye yatulugizimwamu busikaazi obulaba bukyaliwo buno engeri gye yatulugizimwamu sometimes tekikolwa muntu nga nnyina yennyini naye nga twagala kukakasa oba ono omukyala yennyina ate n'ekyokubiri mbadde nsaba bannayuganda omukyala ono butanguwa kumusalira kumusalira nti mubi nnyo kubanga yasobola okubanga afuna olubuto lw'ono omwana n'amwetika emyezi mwenda n'amuzaala n'amunsa n'amulabirira okutuuka ku myaka gino bwamukubidde tuzze nga tulaba ebikolwa ng'abakazi abamu bajjamu embuto mu bugendererwa abaana babazaala ne babasuula mu toilet mu pitra twins abamu babatuga nga bato ate obaoli awo singa naye yayagala n'okumuta yandibadde akozesa ekintu ekirala ekisobola okutta omwana era jambia oba ekiso naye ndowooza waliwo external factors ezamuleetera kubanga reactinga bwatyo ate ekitukakatako ffe ng'abasirikale okulaba nga tukimanya external factors ezamuleetera kubanga alina obusungu obwenkanidde wano kyekiki era laba alina omwana omuto omulala ye talina bulabe bamutuusizaako mwana anyirira
So sagala abana Uganda banguwe kumusalira nti mukazi mutemu no ayinza okubanga ina external factors ezamuletera ekyo atenga kituka katako okuba tuzimanya okubanga either tumubulira butaddamu kukola ekintu ekyo oba kubulira abakazi abalala anna awo sigalo simanyi kubanga obukambwe omukyalo ono bwali nawo aba usiga olaba obukambwe yabuteeka kuwe waddembeera yali egaani olwokuwa mukamaawe ene batugambye tetumujajinga nange sijja mujajinga kubanga era nga ofiisa wakulaze mbu yayita mu bingi myezi 9 paka wamukuziza omwana paka awo singa yali muntu mubi nnyo wesanga embeera yeeyo eyamutabukako ibangi mwajja ku final channel wano nga mungamba zanero osobola tunoonyeza omukyalo oyo oba omwana oyo tumuyambe obaki omwana mumulabye ini kesi mina kye mwagala mujja kuba muyitaawo ku simu ya final channel ne tulaba kikye muyinza okukolera omwana oyo aba bamanyi bo bamanyi abasuubiza okuyamba omwana oyo nga alabiddwa ewa mukyalina interest esimu yeeyo tunabeera nga tutambulira awo mugenda awo ku final channel mujja kuba munfuna. It is the final channel being the no. I'm out.